Line bizibu bingi. Mujukira je buvude ko mwaka gwa 2013 mukulembeze ba mujjako Morris kati ate sisinajja agenze maso nokulembere gwange rovanyimara okuba nti yali amujjako rwampaka mu ngeri etali nyangu nyo. Aina byajzenga ayagala okukola bingi. Kwali ko kulakulanye gwange eri ekibuga Cairo kibadde kiri congested nyo. Nibasalo ne bagamba nti a tuzimbe ekibuga ekirala era ne bakola enteekateeka kilomita na mutano eastwards of Cairo nibataka ekibuga ekipya. Nga bagamba kino ekibuga ekipya baagala bakikole nga kye kigenda okwongeramu amaanyi n'okulaba nti ebimu ku bibadde biri wano mu capital eno e Cairo ate byongera okudda side eri era ne bataka enteekateeka nga bagamba nti negenda kubeera cultural center, Islamic cultural center empya era bagikoze mu desert. Bakoze ebintu bingi mu kutereeza ekibuga ekyo kipya kye baziimbye. Ekyamazima kipya era ne bibataddeyo byonna byonna bigenda maaso n'okwewuunyisa. Bebimu ku byagamba nti omusajja ono byasobodde okukola mu kiseera kye nga azze mu bukulembeze nga bwe yali ageze maaso n'okusuubiza. Naye ku byataddeyo, yataddeyo omuzikiti gagadde. Bagamba nti omuzikiti guno gwawomense million dollar 2.5 nga bagenda maaso n'okuba nti baguzimba. Era nga gwe gumu ku muzikiti oguddira ogusinga obunene mu Africa. Ebimu ku bigwewuunyisaako kwe kuba nti gusobola okutuuza abantu baffe abazze okusaba oba okusaala. Gusobola okutuuza emitwalo 10,000 katonyumya nambole yaffe. Bwe baba nyumya ku muzikiti guno abantu begutuuza ne ka nambole kamwe. Ah, nambole abeera kaana. Omuzikiti baguzimbye mu ggwanga erya Egypt. Emuntekateeka yaagwo guwezaako square meters omutwalo gumu mukenda. Omutwalo gumu mukenda square meters ninga gusobola okutuuza abantu emitwalo 10,000. Guyina ekituuti ekimu ku kisinga okubeera ekiwanvu. Yoyinza okuta pulpit. Bagamba ekituuti ekyo kirimu ndowooza futi nga 5'4". Naye ate mu ngeri y'emu, matilibona go baataddemu okuli amataala, okuli furniture. Ekyamazima bagamba nti era y'omu ku oyo amenya likodi mu nsi yonna. Kitegeeza nti omuzikiti guno gwe baakoze mu ggwanga erya Egypt matilibona. Naye abantu bagamba nti nedda eggwanga erya Egypt lirina abantu abali mu kubonaabona bayitirivu obungi, abatalina kye balya, abasula obubi, abali mu mbeera etagambika. Gwe n'okola omuzikiti ogwesimbye empitirivu bwe ziti? Era bagambye nti abantu abamu bayinza n'okweraliikirira nti bantu bayinza okuguzira ekyo kimu. Ekyokubiri nti ate guyinza okubako obukwakulizo balala bungi nga n'abagugendamu balondemu nti bandiba nga bakoledde bagagga bokka. Kati baabaavu balunkupe bagamba tetugenda kukkiriza mbeera eno era omukulembeze bali mumukuba kati misumaali nga bamugamba kyewakoze kibadde tekigwanidde, otukoze bubi nnyo kubanga ffe tubadde naffe tusuubira nti oboolyawo oyinza okukola ebigenda okuzimba ffe. Naye omuzikiti gwakoze olinga gukoledde abeesobola bokka, ffe abantu ba bulijjo balunkupe tekugenda kutugasa. Naye nga weewaawo gwe gumu ku muzikiti gw'oyinza okugamba nti mu Africa gukwata kifo kyakubiri ate mu ngeri y'emu. Naye ng'ate bw'ogenda ku matilibona agagulimu guli mu kifo kisooka oboolyawo ne mu nsi yonna lire ggwanga erya Egypt n'omuzikiti gwe baakoze nga bazimba ekibuga ekipya mu desert kye bataddeyo nga bagamba nti baagala kukendeeza ku mujjuzo oguli mu ggwanga erya Cairo. Ebimu ku bibuga by'oyinza okugamba nti no ebifo oba offices ezibadde zigenda maaso n'okukozesebwa mu ggwanga erya Cairo mu Cairo city zibeere nga zigenda butereevu ate mu kibuga ekyo kipya kye baziimbye amatilibona mu ggwanga erya Egypt. Kansembyeyo ate wanewaffe era mu East Africa nga ngenze ewa muganda waffe.